mbalamusiza mwebale nnyo mwenna. Simanyi mbirabye wano mbadde nange nabadde ku simu yange jjo ne ndaba abantu nga bampeereza vidiyo nga bajeyevulungula mu ttaka agamba ndi mubi, ndinga muzimu, ndinga musambwa, ndinga mayembe, simanyi ndinga ki, simwagaliza, sibaagaliza. So nagenze okubyetegereza byayogera byonna nga tebikwatagana nga biringa ng'ebyomuntu atolose butabika. So nengamba nja kubaddamu leero. Nalabye yagambye nti saagaliza, naye omuntu ogamba oda nti toyagaliza nga nza kutute ku nyama. Nkujje gye basiika amalwa ne nkutwala mu kyomo. Noda niko okulya obufumita ogamba oda nti sikwagaliza. Ate yaliwa. Yaliwa kati yaliwa. Yali gye basiika amalwa n'ajja mu NRM. Anyway, obubaka bwange eri mwena abavubuka abalaba TV yaffe ennungi. Yalaba tegeeza nti nkooye abavubuka abavaayo oba abawala abavaayo okuwagira gavumenti oba NRM nga musuubira kubasasula. Omuntu ayagala omusasula tojja temuddamu kudda wange. Abagala obasasula mugende ku kitebe kya NRM plot 10 Kyaddondo oba muddeyo mu bibiina byammwe. Kubanga nze politics w'okusasula abakuba enduulu oyo politics mukooye. Buli lw'oyavuwalamu ng'otandika kubukira abantu ovuma abantu. So kati bajja ayinza okuba nvuma kubanga embeera gy'abaddemu ennaku zino si ki. Embeera gy'alimu ennaku zino eyungula amaziga si nungi. Kati alowooloza nti wanvuma Mwami Museveni n'abali eyo bajja kumulaba bagambe bajjo gyangu balamu yakukoze ki naye nga nze sina bajjo kyemukoze. Bajjo alinga muto wange yagambye nti simuziikanga. Wabanga afudde kati bagambye nze nonya bakuziika b'okuziika abangi n'ab'ekika kyange olumu sibaziika olw'emirimu emingi gye nkola. Nze nabagamba nava mu nkaayana zino ez'okunoonya ekikumi okuvuma abantu nfune ssente. Sigenda kubeera mu nkaayana za kuvuma abantu kukola ki? Kufuna ssente. Ate nze sirina muntu gwe nkuba lukokola mu nsi lwakuba siri mukozi wa gavumenti ate siri mukozi wa NRM naye ndi muwagizi wa gavumenti. So mukubiriza mu abaagala okuwagira Mwami Museveni oba baagala okuwagira NRM mujje muwagire NRM nga temusuubirayo okubasasula. Bwe munaaba musuubira obasasula mugenda kubeera disappointed nti mpandike bulungi ku NRM bansasule nti oba njogere bulungi ku Museveni nti oba nvume Bobi Wine bansasule. Museveni tagenda kusasula. Mwami Museveni abo banyini baayagala ekintu kyabwe baagenda mu nsiko ne bakirwanirira ne banne ba Gendo Tumwine, ba Colonel Besigye, ba Gendo Muntu, ba Gendo Tunyefunza, bonna ba Gendo abalogo Tafire, ba Gendo Jim Muwezi, ba Gendo Matia Chaligonza, bo baagenda mu nsiko ne balwana ne bateekawo ekintu kyabwe. Ate bo tebaagoberera bya bugagga. Tovala bakizibu nnyo okutambula mu kibuga n'onoonya ennyumba ya Mwami Museveni mu Kololo ne wagamba ago maka ga Museveni ag'ekololo. Yabeera kisozi eri mu nteeze ate neyo kisozi talinayo nyumba y'amaanyi nga zino ezaffe zetulina ne katifo abavubuka right now buli ajja okuwagira NRM alonda alina kuweebwa ssente. Bwe batazikuwa ng'ogamba tebampadde ssente balamu ankubye enkokola. Nze siri mukozi wa gavumenti, siri mukozi wa NRM ate siri mukozi wa State House. Sinza asasula ssente mu State House ate sinza agaba ssente. Omuntu ajja owange ng'oyagala kuwagira Mwami Museveni jjangu tumuwagire nga bwe muwagira tekemwezange. Nabadde mbalala njagala muyigire ku mukyala Full Figure. Full Figure ayagala Pulezidenti Museveni n'omutima gwe gwonna. Yavuze emmotoka ye najja embalala, nange navuze emmotoka yange neva gye nvudde neŋŋenda entungamu neŋŋenda embalala neŋŋenda Kasese nga ŋŋenze kuwagira Mwami Museveni. Tewaliwo muntu n'omu ajja bagamba nti yampadde amafuta. Ne mwabamu mulowooza nti okuvuma abantu n'ojja n'ovuma Balamu n'okeera ku makya n'ovuma Haji Kigongo n'okeera n'ovuma Pulezidenti Museveni nti bagenda kuwa ssente. Politics w'okuba enduulu nga bakusasudde si kyamwagala era simwagalirako dda. Munoonye abantu abalala. But bajja avuddeyo n'agamba nti n'omukubya olukokola oluvannyuma lw'okugenda mu ministries ezimu mu baminisita ab'enjawulo anti nno ng'ogamba nti nno ye bajja omutamiivu abeera mu kulya mbizi yokka. Kati nagenze mu ministry ezimu nze ni mukozi wa gavumenti. Kati w'ogamba nti ali embizi tagirya talina midaala gya mbize. W'ogamba nti anywa omwenge tagunywa ani atakimanyi nti agunywa. So tulekerawo okubeera tulekerawo ebyobufuzi obw'okwonoona amannya g'abantu. Bajja wajja n'anjogerako obubi abeera yeeyonoona ye munyini kubanga nze sigendangako wuwe kumusabayo siringi kikumi. Bajja yajja owange nze sigenda wuwe. So njagala abeere serious tuyige okukola. Bw'ofuna omukisa ne bakuwaayo akasente kakozese bulungi kola bizinensi. Abantu bangi bawagira NRM. Waliwo omukwano gwange muyita Dankani Abigaba. Atambuza ebigere okugenda owaka owe w'abeera ekira naye ng'abadde awagira gavumenti ebbanga lyenkanawa. Waliwo omukwano gwange yawangudde obwa chairman bwe
werwengo pamita kitata abdala kitata awaluwo mkwano gwango sabdala kitata waboda boda 2010 walo kitata abera lwengo chairman wa lwengo kati ya wangu dekadi ya NRM walo mkwano wa mita bagonza mafi ava masindi ava hoima wabage ne hoima alini ya bansi neye banabawagiza abato bagala kubera nga bavuga benkoni bagala kubanga bavuga trailer kati singane train bazikiriza bandi bade bagamba muzei tugulire train mulekerawo kwagala okufuna mu presidenti okumulekerawo okuvuma abantu okubayita babasasuli singenda kumuyita kumusasuli agene masonga nvuma te muwade wiche musingaba te yetonze ku bintu bimu byayogedde njja kujayo bwino bulalambalage bwino wabajo mbagano mulabo omuntu omukitani hypocrite mu Luganda mukitani muli wenkwe aha mulabo omuntu omuli wenkwe njja kubaletera ebiwandiiko mbagano mulabo bino ebiwandiiko bino kati olwo omuli wenkwe asingono agamye ni simwagaliza n'ekino kishimu kirabi so mwade wiche mu avery yetonde yetonde lenze yetonde ne president Museveni kuba yagambye ajja tulekera government ya tulekere ne nensi nene mwami Museveni mwami Museveni president wa Uganda bajo si amulonda mwami Museveni president aina aba wagizi milioni musanvu ezamuwadde signi kyogenda mu kachiko byokulonda mwami Museveni abantu abetabye mu kibiina kye mu primary babadde milioni 10 na meka 12 ku milioni ya 2 mu 2 zironda 12 zo za zetabye mu kamyufu kachi ka NRM so ye bajo si ayimiriza mwami Museveni era alikera okuloza mba ajja kuvuma mwami Museveni amuyita amwese ntoba muwamwe kuba president wa Uganda president wa milioni ana mutano aba yagala muwamwe nazije mu bibozi bozi byamalwa n'embizi ate bino byagamba mbu ya kusoka mwe nalo ebuli madete mu kimanye bulijjo nabagamba tukola fena bulijjo fulfiga tabagamba nti abera wa mwami Museveni nga mwaka zera nebuza nga mu abagamba nti wakopo wakopo yao mukozi abade mukozi abade mukozi mpe papa mukozi atesa chikugambye sebo siwa gambi mboza siwa gambi nida mboza gwe sebo siwa kugambi kugambi ya kusoka kati wabaya nsoka ya te wakanotia mungeri nyangu abade mbege ndoza mbaba manyi kubanga abagambi mbaba chite mumu uzi diru ya bajio kudamwe na remu yali ya imiridete kwa chila ika yali mwe ntezi wera ndoza ntezi wera wabu yafuna kezi mwezi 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 fira mkuu kadido zezi fira mkuu alo zazi kubienga ziza western Uganda ntezi ziba za afiri ya mkuu ama tabagawa demanji nizo kwa za agenze na amazi ga alwera nekati ye muli alo zanti nzai ya kozechi obechi muluma mwe kumuleka gundi embalala gye mwagenze mu lutabalo ne mumuleka buli emu yetutenze nagenze ne mukama wange full figure yetutte buli omu yagenze ku lulwe yes nenga nze simuina ko mtawana yanjagaliza kufa anjagaliza kufa ya gami tajja kutomera moto kanzize mabega atomera ninyo mutu ya mingesho ati mfude mpedeo nze simwagaliza kufa era bajye mukora mu uchubuja buluna kwa bagama ati ayino mwana we byankwasa era nje kusigala ngo mwana we nchamula bilira yes so the scene was the one anko wabana be yo batanjagala mtege nkwata ko lwachi abantu bano bajjo cause sana ashbag katoba complaining zo budde bwe bumu amukuru ashbag wadembo complaining wabanga ino ukakafu kubanga yeye andaze simu nti bamukubide ne bamugamba ogenda kuno na sente zo bazifulumiza obente ezo ogendo zifune kati wa male banga nga tazifuna wadembo complaining ane chisinzira wa complaining me wadembo complaining okulaba nti afibwa ko wabanga taina bwogerero aina ko zisamu kutugwe yo complaining na yemba kubiriza ababere bakakamu ibintu bijja kuterera mukatambi yako ayogera nti omuntu ono ngenda mwabi ngenda mwayo atukoze banji atenga tubadde tulengera abasinga balinga abasonga mu katenze nze ni mukozi wa State House ni siri mukozi wa mzee nze ni mwagizi wa mzee sibera nko mukozi we eda sisabanga ko mulimo mu government nina masters degree na ne degree yo soka na ne degree endala na yesi sisabanga ko mulimo mu government dene kolera myanga ndi mulimi kati bivu babimiriza kanaze mu kulima ni mabikajjo ne mawogo enteze za buli ya kokero house yatenze buze nsuze mbera anti ndambera kakunguru road singa gami tuzabu lidenti nda ugamba zabu lidenti ndo kero house office ya president so ndo za zabu lidemu ya office nde sina che mani neka nsabe ndo za babu lagi wabubaka ama jamua mwana murungi semu vi na yeja sakwa tevi mpola mpola kwa wabu ingi demu family
Uina kwa tagana bulungi na abazadde bosanze mu family eno kwatampola. Nemba kubiriza abavubuka mwena gye muli abagye ntinda. Mujo wange nga temusubira kubawa. Mujo wange nga musubira kuwagira buwagizi ki? Government. Mujo tuwagire government nga tewali kye tusubira. Ne politics w'okukuba enduulu nkusasule. Na mumaze era simwetaagirako ddala. Abagala okuba enduulu okuwagira mu Museveni nti bala magenda tuwa senti. Nti oba agenda twala batuwe senti. Sirina senti zegenda kubatwala babawe. Kaiki ekiruma bajjo? Njala. Njala yemuluma. Njala yemuluma bambi. Njala yemuluma. Twamuwa kawunga. Kawunga kaba kakyaliwo. Ndoza nsaba mukuru, mukuru president ne secretary general mukyala Lumumba oba olaba bidi eno. Bajjo muyite. Mweyo kawunga. Musajja mulungi. Agambye taliddamu kukolagana naawe mu bulamu bwe bwonna. Ah, tebagambye njagala kukolagana naye. Kati alina kyannyongerako. Kati nze atali nti ndi mukinjaji wa mbizi. Atali nti nina emidaala gy'embizi nti we n'abo wange eweddewo nga namukubira mpa ku midaala ku nnyama y'emidaala gyo. Atali nti ntunda amalwa kati akolagana nange kuki. Nedda omukyala we wuuyo mubuuze. Balina emidaala gyabwe giwererako ddala emakindo ne kaleere. Mukyala wange. Ogamba ono beti. Mukulu Balamu, twagala tutangazeemu lwaki buli muntu avaayo awoza nti Balamu mubi, Balamu mubi. Twalaba emabega nga famire y'omugenzi Moze Radio bagamba Balamu mubi akuba enkokola. King Mike, Balamu mubi. Famire y'omugenzi Radio, nze ndi wa kika kyabwe njoke mba kuba enkokola. Nze tula mu meeting z'ekika kyabwe. Kitewo ngamba King Michael bibye nabinyonyola. Ate naye mwenyini n'abanyonyola ne video weziri ng'agamba nze nfunye ente zange. Ate omubi bakuwa ente ezo n'ozifuna? Naye anti teyazifuna. Ate lwaki yagamba nti yafuna n'akuba n'oluyimba. Kati bwe wamuyimbira oluyimba. Kitegeeza zaabulira mu sikaati y'omu. Ku nsonga ya ssente ez'abapromota, mbu zikyaganya ofuluma lwakuba mbu gwe. Kati nze minister wa finance ne bannange tuwere serious. Nedda. Nze ndi minister wa finance. Kyabadde bwe kiti. Yes sir. Mwasisinkanye mwalina gye mwabadde ne genocide. Genoga genocide sente za promoter. Basoke baliko ziba tebali ku. Kyekyamunyiizizza nnyo. Kati kankubuuze wabagamba nti sente za promoter nagambye baleme ziba tebali bubi nnyo. Nga te nange nze omu ku ba promoter ababanjako sente. Tulaba nti omutogo tugulina ekibulamu ekitonotono. Era nze bannange mbabuulira amazima sinyiigira bajjo byayogedde. Nze kibagamba bajjo yeetaaga kutwalako eruzira ng'obudde eruzira bayitawo batyawo. Mutabika. Ah, webale nnyo. Yes, bamukeberemu kati. Yeetaaga twala wa? Mu ekyo ekifo ng'obudde eruzira. Bajjeeta butabika. Ah, yes. So yeetaaga bambi kumutwalako awo bamukeberemu omutwe balabe oba ali bulungi. Kubanga nze essente za bapromoters ze boogerako nze abanjako ezisinga obungi. Banjako olukumpi obukadde 8 lwakuba nze nali ntegese omupiira ogwaba Faransa nga nkolaganidde wamu ne embassy ya Bufaransa ne gavumenti ya Uganda nategese omupiira enambooli ne baguyimiriza nga wabulayo wiiki emu yokka. So ezo sente zirumanze okusinga omuntu omulala kuba nange tetukyakola bivulu nange bizinensi yange yali ya bivulu na marketing kati tetukyabikola. Kati nazeeyo okulima mawogo naye n'emwogo abasibe abalima oba n'abantu bekosa okulima baagala sente. So sente sizirina. Kyovula mbagambi abawagizi abagala okwagira mu Museveni nga mujja ntinda nti mujja musubira bala mu bawa sente. Temutawaana. Sirina nze sina sisasula abawagizi kuwagira gavumenti oba kukuba nduulu. Tekiri sustainable. Bwe njala buli wemuluma ng'avaayo ng'avuma. Buli wemuluma ng'avaayo ng'avuma ate ng'omuyita ng'omuwa. So abawagizi b'okusasulira okukuba enduulu abo mugendo wa Bobi Wine Kyagulanyi abo batwali. Mudakiika bbiri emabega pengpeng yakava okupostinga right now n'agamba ka omuli ku diversion gwe ne obuvidiyo obutambula omuli ku diversion gwe ne bajjo ani agambye pengpeng mami pengpeng agambye tuli ku diversion omuli ku diversion mwagala kuwolabiza bantu nti Kyagulanyi agenda kwewandiisa nga 3 biki kagamba mukyo popularity ya Bobi Wine gye yafunye saa kasekyo yafe kabadi amanyo yo musajja pengpeng mugezi nnyo era mwanyi ekitiibwa naye yo ndowooza ye kati nze omuntu agambe nti tuli mukulabisa abantu tuli mu bubadi nga bajo yefulungudde n'agamba nti nsinga omuzimu obubi n'emisambwa kitegeeza ye abadde agiwangaliramu n'emisambwa. So mwami pengpeng byagambye nti kabadi nze simanyi bya bubadi nze sikola bubadi nze ni musajja mukozi simanyi bya bubadi. Addition to that, politically mulimu abatandise n'okulowooza
nchera silo guno muzanyo nti bajjo kuvayo sawe no nale kati obwongo obuteka motya ne banange twere serious kati gwingo teka mu obwongo nga bagamba nti olingo muzimu nti wofanga tonzikanga twere serious ze bagambe mukwano gwanga ashbag simuina ko buzimu wadembo wabanga ina che bamugamba muwa bache tutache muwa wadembo kubanja sirina muntu aina abanja ekichendo nga kibanja ne batamuwa simuina ko buzimu abanjo babanja mkulu bajonga we mategezeza nsiri nabu badize nabu nkola nsiri nabu badize ni msaja mkulu nonya chikumi zembagami wa msebe ni mwabira taina kumusasula nzai ino musasula kubanga nzengaga walide mbuno umulembe kwani kwa mwa msebe so mkubiliza mwabavubuka abajyo wange ntinda timuaga lamba yambe mbatwalo wa president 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 wabaku subize chintu chona toja wange kubanja nze Chimu banje bashibago ne yafigamba ngabuliwa awe ntiyentegi waliza kale bajira kati baba amwa anti kati agamba bamwa ente tano ezaso kane bazimu wanazifuna tinayo lo kuba anti mzee yasime ngeri ya kutemu obutebwe na mugama kongede yo butobulala umeka 15 kati agamba obute 15 tabula bako kada obute 15 bwe mutawanya agamba lisibani mwade kama libo bana amayembe buli katakabalira omusente nga mmeka asagala bya sente zisimanyi bya sente ze ni musajja mulunzi bistunda kale yes bistunda